proclaim you get. Nze n'omwami wange akimanyi saagala musajja mwaavu. Era namugamba bwali yavuwala nja kugenda. Kubanga obwavu buluma. Nedda naawe. Bwali yavuwala nja kugenda. Nemanyi nnyo because natandika, by the way, kama bolide, nze natandika kufuna sente nga nkyali mwana muto. I remember natandika kufuna sente ndoza nalimu S1. Whereby, no. Let me tell you this. Whereby, bakube emigo, I know musajja mu room. Tasha mugambe tugenda outu. Outu tena bazi chali justice sawa mukaga. Buza abana basomere wasuzanyi muonge ku St. Francis Junior School bodo baba manyi secondary schools na somera masomero manje. So I know why life yange confusing abantu because aliagamba kati nokola di nokola otya inze ko mukolo gwe mwala bogu abantu gwe bajayo ne bagamba imbuno simanya omusajja no